Poliisi yebiduka ku luguudo lwe Matugga ekutte abasirikale ba poliisi basatu n'omusajja omu okubadde adumira poliisi y'ekiyandongo lwakubasanga nga bakukusa amasanga g'enjovu. Bwe twafunye amawulire ago era checkpoint yabadde Matugga n'esobola okuba nti yeekenneenyezza oba yakebedde emmotoka eyo era netubakwata n'ebizibiti ebyo mwatwogerera bakuumibwa ku poliisi ng'era okunoonyereza kutandise ku nsonga zino. Kigambibwa nti poliisi ekutteko abagambye n'amasanga asatu wabula ku poliisi baleese essanga limu amalala ne bagateeka mu mmotoka ya baluhanga. Assistant Inspector of Police Tumusiime Charles ono akola nga akulira operations mu Kiryandongo ne kubeerako ne Kopolo wa Thumu Alfred ono ng'akolera mu Crime Intelligence wamu n'omuntu omulala ayitibwa Kabagambe Edward. Ono nga yabadde yakwatiddwa n'amasanga gano ku makya we yakwatidde nago mu kifo ky'ogatwala ku poliisi bagakuumireyo ate baateesezza kutambula naye bagaleeta e Kampala nga tebategeezezza ku RPC tebategeezezza na ku regional CID office w'omu kitundu. Ye kalambi ku kyalo kiwumu ekikwekweto kikoleddwa mwe bakwatiddwa avubuka abasoba mu 25 abasangiddwa nga tebalina byogerako. Abakulembeze badde bakulembeddwa mu ssentebe eriya Ssebugenye n'ow'ebyokwerinda nga bagenze bakonkona nju ku nju. Abavubuka bano omwedda be bakukunuddwa. Abakwatiddwa basangiddwa mu tulo era bangi obwedda bafuluma tebambadde ng'ababadde berema okugulawo obwedda ssentebe abatiisatiisa okutuuka nga bavuddeyo nga mubakwatiddwa mubaddemu n'omusajja ava erino balegayo asangiddwa n'ebyambalo by'amagye. Hello. Hello. Gula ni namwa watu wameka mumbra. Tunza government tunawudi. Operation. Operation. Msulamba mi. Bavili. Aruo mlaga. Aho kubiyali. Ennatete poliisi ekulembeddwamu Osi Muzima Moses ekutte abaana besanze mu kibanda kya firimo oluvannyuma lw'okutegeezebwa nga baliwo abantu abakulu abatuma abaana bano bagende babbe ebintu ku bantu ab'enjawulo. Tubadde tugenze kutuma ekisumuluzo mbagamba mutubeerewo mbatukwata batusanze nga tuyimiridde ku mulyango gwa firimu. Ekisumuluzo kiwera ku mulyango gwa firimu. Ahmed yabadde akiina ng'ali omu ng'ayimiridde ne Brian. Bakwatiddwa kulika simu Joseph nga yabakulira Mutebi Rashid Kasaga Jimmy ne Mukisa Emmanuel Mutebi Sulaiman ne Namuli Kate bebakusakidde gwino Club KD TV.